ago nagambye ku maloboozi agakulemberemu emisa eyembeibwa olunaku olwaleero mbwendikiriza yabaorthodokisi mu yinda bano nga batutubya nokutalayo amakulu g'olunaku olwomusalaba olukuzibwa bulinga enkuomwezi 14 mwezi ogwomwenda ngotii guno buli mwaka okusinzirao kalenda ya borthodokisi nemalimakunga julian kalender edukera nga ku mulembe gwakabaka constantin ni mama we len emisalaba e3 mirambirira gy'ali nga gibuze wabula musengwa bano yababonekera era y'balaga ekifo awaali kakubansiri wano nga we bazuulira emisaraba gina es wabalaata okuzuula omusalaba gwa yesu kristo baamala ku gututyamyaku balwaire era wano olwawona awo na weava omusalaba guno butiina ekeresiya gwetambuliraku esaawa ya buti eubsl svestr atwala obulabirizi bweyinda vuvando bwa uganda mundikiriza eno eyabaorthodoix agatumseno bishop kisitu mwasinzire byakoberera baikiriza amakulu galunaku luno olw'omusalaba henevern orthodox christian is baptized, is given a across to wear in his chest and that is always to remind us that we are called by our lord to carry up our cross and follow him on this day of 14 of september is the day that we remember the founding of the cross of our lord jesus christ in the days of constantine the great the first christian emperor oluvayinuma lw'emiso eno bishop syrvestasi2o ayongere okuninintiza eky'obusalaba neerala eryabo bajja nga bakiika ekimebi eryabo abawanika omusalaba guno Urwan lero nga tugulumiza mukama katonda yafira ku musalaba nga tuvunamira omusalaba gwe tetuvunamira musalaba nitusinza musalaba tusinza kristo eyafiira ku musalaba era akabonero k' omusalaba akabonero ka kristo era naffe abakristo aborthodokisi tukubanga akabonerok'omusalaba wonna wetubeera era era ye ensonga lwaki na buli awali ekirisiya yabakiristo yonna bakulembeza omusalaba kubanga kekabonero ka mukama waffe yesu krisito omusalaba guno oidhukira nga tigukoma mu bwa mukirisiya yonka mbeeranga abantu abandi bwe bakibona bwoberanga oli muzadde neweetikka omusalaba gwo abaana balabira ku ggwe nebnga bawaba obawabula ng'obaza mu kkubo lya kristo nebaba nga batambuyidde mu bitali birungi n'obagumiikiriza oko okwetikka omusaalaba wasinziire yakiikamu enkoto ery abantu abambi abeenigira mu kukozesa obubi yaafe esidaibwe kyakoba nti kino babanga tibalikwizaayo yesu kristo ku musalaba kwe yakomererwa obang'oli mukulembeze naye nga bookola nabo abasinga tuwulira corrapsiyoni asusise mu ofiisis ez'enjawulo oba ofuba bobeera ng'oli mukulembeze okulaba ng'obuulirira abantu baleme okutambulira mu corrapsioni baleme okutambulira mu makubo agagatali malungi bakomewo mu kkubo lya kristo erisanyusa bonna okukak okwetikka musalaba ba pativi ama konde